ebbanga lyonna nemanyidde Bebe Cool tabadde musajja mugabi kati ndowooza Museveni ke yamuwadde ku ssente n'amuwayo n'emmotoka ndowooza yalabidde ku ekyo. It is the final channel Zane alongside SPV Graphics, of course n'omukutu gwaffe gulio gwa Afcloud kwofuna amawulire gonna okuva wano e Uganda ne mu nsi yonna. Amawulire tulina essaawa eno ga mwana mulenzi Jose Chameleone azeemu Bebe Cool. Bebe Cool weekend we yatandikidde oba we yaggweredde, that was on the weekend, yagaba emmotoka n'awa producer Ronnie atera omuwandiikira ennyimba, n'awa ne Mutabazi abadde backup vocalist we mu Gagameyo, n'abawa emmotoka era n'agamba nti kino ekikolwa kyakoze kya buzira nnyo. Jose Chameleone avuddeyo n'agamba nti Bebe Cool bye yakoze bya bulijjo babikola ddo. Chameleone kakubuulire nga ye yabikola edda, Bebe Cool ye byaliko ebyokutandika ye yabimala. N'agamba omuntu nga Bebe Cool abadde mukodo nnyo era senga si gavumenti kumulaga nti bakuwaayo kamotoka ku ssente teyandiyize naye kugaba, naye ekyo kyafunyeemu. Ekyo si kipyanze gye ndi kulansa ku bulamu bwange bonna n'abantu bengulidde amamotoka. Ate oba ogaba emmotoka ngo kibanga kuwa muntu buyambi ate n'obulanga olwo eddiini siroza naye kikkiriza. Ekyo si kikulu. Ate bw'aba agiwadde omuntu amwandikira music producer we, ekyo sina bwe nkikola sina kigaana kirungi naye ndowooza era kiyamba nnyo ye. Ate n'ekirala kyenjo okugamba nti kirungi kubanga kiraga nti yayize ku lwansonga ebbanga lyonna nemanyidde Bebe Cool tabadde musajja mugabi kati ndowooza Museveni ke yamuwadde ku ssente n'amuwayo n'emmotoka ndowooza yalabidde ku ekyo. Chameleone n'amala n'agamba Bebe Cool talina kwewaana ng'omuyimbi ow'amaanyi ennyo, tukube ennyimba z'ayimba era teziriimu nnyo makulu, temuli nnyo magezi, kati ayimba ebintu nga waya kuusi tebiriimu nnyo makulu compared ku nnyimba Chameleone z'ayimbidde abantu nga katupakase, kati oluyimba oluliwo baaliwo olukyankalanyiza Uganda yonna nekolera maali kwegamba Bebe Cool kuva dda ayimba ebintu ebitaliimu nnyo makulu. Chameleone bw'agamba njagala oddeyo ng'owuliza luyimba lwange lumu ku lumu, oddeyo owulize ennyimba za Moses Sali lumu ku lumu, nali nyimba katupakase ng'ayimba kusikusi n'enyimba Basiima ogenze naye ayina olwa lwe yali ayimbaawo simanya ani kati tuyimba baliwa ate ayimba kana kayimba simayo akawayawaya. N'avaawo n'agamba Bebe Cool atera nnyo okwefuula nti yategeerera industry ya music eno, naye n'amugamba musajja yakyasinza omutima omubi, buli kantu konna akavaayo omwana oba Fiiki ayimbye akayimba kalungi Bebe Cool ng'akalwanyisa. Ebintu bye yakola nga alina emyaka 23 ne kakati alina 4 byakyakola, buli muyimbi avaayo alina okumulwanyisa. Ye Chameleone agamba ekyo kirina okukyuka kuba aliwo abaliwo abaliddawo n'abalibaawo. Kati Bebe Cool oli mu ssaaki nga buli ekijja gweyagala obeere ndino fe abalibaawo abalijja buli kimu okyewadde, ogwo mutima mubi. Chameleone bw'agamba tosobola kuba nti gwe buli akola ekirungi omulinnya ttayi, no si bwe kibeera. Tulina okukkiriza nti waliwo abaaliwo n'abalibeerawo n'abaliddawo. So tosobola kugaa nti ogenda kukulaakulanya ggwanga nga buli avaamu kyavuddemu gwe n'okiteeka ku minzaani n'okirinyirira n'okisambirira n'okimetta enziro. Buli muntu wawe omukisa ayogere n'eggwanga lyaffe ffenna, you know what I mean? Nja nkujukiza tudire ddala emabega. Nze nalisuubidde mukulu munnange oyo nti ayina obubeera omumativu mu bulamu bwe. Omuntu asigala nga lulumaluma bw'atyo ng'avaamu ebigambo bwafugumafuguma aba tali confident. Nja kujukiza mu history nti Bebe Cool yennyini yagezaako okusibikira radio era yamukuwako n'empi mu sirikirumu. Omwana omuto omuyimbi omuto y'omu gw'osanga nga asonga engalo mu palaso n'omusanga nga asonga engalo mu saha, kugamba ye musajja mujevu nyitayagako omuntu yena kitiibwa. Naye nze ng'omuntu amuwa ekitiibwa mu magnitude yange n'alowooza nti Bebe Cool ensonga nze ndaba nga ziri over my age tukula netufuuka abantu abakulu. Bebe Cool yoyo sisuubira nnyo Bebe Cool wanjawulo kuba oyo nyennyini Chameleone gwannyonnyodde yoyo Bebe Cool woba osuubirayo omulala nkosaasidde. It is the final channel Zane alongside SPV Graphics, of course ne Afcloud app gifuna ogiteeke ku simu yo, amawulire gonna ojja gafuna naye nga yoyo Bebe Cool wammwe Uganda. Bebe Cool big size munene atagejja simanyi namanya aweebwa byonna byebyo. We out.